nine chimbo bio mutwe ku government ya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa na dale chikwatagana na kabinja kano aka ADF buli runaku Uganda wefu no bulumbaganyi kavayo na langirira anti ke kabere mabega wo bulumbaganyo obwo obukolebwa ku banna Uganda nganeje buvuddeko abagwira babiri no muna Uganda omu battibwa mu Queen Elizabeth National Park bomu mu bibuga ebyenjawulo mu Uganda tubaddenga tuwulira era nti abali emabega w'okutega bomu babaddenga bantu bali mu kabinja kana ka ADF akalina amakanda mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo okuvira ddala mwaka oguwedde Operation Shujaa bwe yalonchingibwa abantu bangi nnyo babadde bakwatibwa era nga bagambibwa okubeera nti babaddenga n'akakwate kabinja kano naye abantu nga bano tubaddenga tetubakubako kya mulubaale oba oliawo na kubalabako nga baleetebwa makooti ag'enjawulo okuvunaanibwa gavumenti ebaddenga evaayo netugamba nti etemudde abakungu mu kabinja kano aka ADF era nga tuguma netufuna n'amaanyi netugamba nti oh kebatemuddwa bwe batyo embeera we tulaba weegenda okwolekera egenda kubeera ng'etebenkerera ng'etereera mu bbanga eritawera yadde ery'ekitundu ky'omwaka mu bitundu by'empondwe abannayuganda abawererako ddala na mubana battibwa era ng'era gavumenti yavaayo nekonkuludingirawo mangu nti ADF yeyali emabegawo obulumbaganyi buno ffenna ne tulindirira okulaba ki ekigenda okuddirira olunaku olw'eggulo ab'ebitongole ebikwata mmundu era ebyokwerinda bavuddeyo ne batugamba nti abantu 20 be battiddwa nga bagambibwa okubeera nti be baali emabegawo obutemu obwakolebwa ku bagwira babiri n'omunayuganda omu abaafiira ku National Park emu mu ggwanga Uganda njagala mujjukire nti nno obunkenke bubadde bungi nnyo okuva abantu abo lwe baafa ng'amawanga ag'enjawulo gatandikiddewo n'okwewala eggwanga lya Uganda Amerika yo neteekawo envumbo era Amerika teyakoma kuteekawo nvumbo kyokka wabula neteekawo n'emiteeru wakati wa trade mu Uganda n'abo abali mu ggwanga erya Amerika negamba nti enkolagana in trade tegenda kuddamu kubeerawo enkolagana mu business yonna tegenda kubeera ng'ebeerawo wakati wa Uganda n'abantu abali mu ggwanga erya Amerika UK yawoninga abantu baayo Ireland newoninga abantu baayo obutaddamu kutambaala oba kutantala kuyingira ggwanga lya Uganda mbu embeera tetebenkedde kino nno jjukira kyajjira mu budde ng'abagwira bano tebannattibwa nga UK yakalangirira nti obuyeekera bwandibanga boolekedde okujja mu ggwanga lya Uganda Paul Kagame munywanyi wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa newankubadde nga balaga general public nti abantu bano bombiriri tebali makambugu kigambibwa okubeera nti be bali emabega w'akabinja ka M23 akali mu Democratic Republic of Congo era ye Kagame UN yamuggyako military aid oluvannyuma lw'okukifindinga out nti ddala afujjirira directire era alikurutinga abaana abato mu kabinja kana ka M23 okugenda bakola obuyeekera mu Democratic Republic of Congo nga bwe nabagambye mu video eri gye naggaddewo nti mpawa alumirirwa nga talina kigendererwa ebirubirirwa bya Kagame mu Democratic Republic of Congo kwe kubba ebyobugagga eby'omuttaka ebiri eyo ng'era mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa bwakola era ekyaleetera omukulu atwala eggwanga ery'okwekengera kwe kulaba nti M23 weva UPDF wedda amagye ga Kenya ne gakinoganya ne gagamba nti tebitegeerekeka bulungi kubanga baba akaawukana ne UPDF olwo ne balyoka bakolebwako obulumbaganyi era wano we bagambira nti bandibanga enteekateeka ey'okulumbibwa erimu omukono gwa UPDF eyo nno nvuddeyo ekintu ekintabudde omutwe era naawe munnayuganda munnange kyenjagala owa obudde era otunuulire lwaki gavumenti edrawing amangu conclusion ku butemu obukolebwa mu ggwanga lya Uganda nti bubeera bukolebwa kabinja ka ADF abange ani ali emabega wa kabinja kano kubanga abakungu ab'enjawulo mu kabinja ako beeyongera okubeera nga battibwa n'ate mu kuttibwa kabinja keeyongera kukola bulumbaganyi na kweyongera maanyi
Oruva nyuma rwa mawanga gana agebulayo okuvayo ne gatekawo embeera lwaki government weyongeredde mwe nyaamanyi mu kabinja kano n'okulaga nti nno abantu abali emabegawo w'obutemu obwo obuyitiridde etemula batemule wabula tebaleeta mu mateeka kubanga bamala okukwatibwa ate ne batemulwa oluvannyuma. Ani ali accountable ku nnamba y'abana Uganda abafiiridde mu butemu buno? Ani gwe tugenda okubanja bwataba mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa? Ate nga yo olwaleera akulaga nti adrawingirawo mangu conclusion tayagala question nnyingi ku bantu bafudde. Era bw'owulira nti owa UPDF yafudde ogenda owulira mu bbanga tono nnyo nti aba ADF be baamutemudde. Awo nno nawo ne nfunawo question. Webukeeredde nkya y'olunaku olwaleero Abdul Rashid Kyoto abangi gwe bamanyi nga Njovu oba Buffalo agambibwa okubeera nti yabadde akulira akabinja era ye yaduumira obutemu obwo obwaliwo ku National Park omwattirwa abagwira babiri n'omunayuganda omu. Agambibwa okubeera nti yakwatibwa. Era tulindirira tulabe Buffalo atwalibwawa. Buffalo nno mwana wa wano kubanga mugwere by tribe. Ngera bwe batugambye tetujja kubiwakanya kubanga ebyo bigambo byogeddwa omukulu amanyikiddwa nga Edward Kayanja. Tulindirira tulabe embeera egenda okuddirira. Kano de wa kiki agamba nti abayeekera be bakatta mu bbanga ettono bawerera ddala ekikumi. Akabinja kano kalimu abantu bameka? Bwebanga ddala gavumenti ya Uganda efubye netuuka n'okulonchinga ennyonyi ennwanyi with an intention okunafuya akabinja kano, abantu bano bali bameka? Kubanga abaakawambibwa nga ne gye buvuddeko waliwo eyattibwa gwe baatugamba nti amannya ge yali obakkomaako eki? Olwaleero bwe baba nga akabinja kano tebannakanafuya, ani abaakali emabega? Tetubanga tufiirwa bannayuganda bannaffe mu nkola eri eyaliwo eya kkoni. Naye nga ddala kkoni yali ani? Ekyo nakyo kikulu. Central African Republic gye buvuddeko amaye abayeekera bajja mu ggwanga lya Uganda era ne bawelkamingibwa bulungi nnyo. Nabbanja oyo Robina ye yaba welkaminga ku biragiro bya mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa. Tunaamanyira wa obuyeekera obukolebwa gye buva nga gavumenti buli ludda oba buli mulundi ekanya kutugamba ADF ADF kabinja kikana akataggwayo bo bali bameka nga batuuka okuba kuba kuttaka ne mu bbanga ne bataggwayo bakutta abakungu baabwe bangi neera obulumbaganyi bukyeyongera okukolebwa ku Uganda? Mami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa oyinamu question mark n'engeri gy'okangabirizaamu eri abantu abo n'amawanga ago ag'e Bulaaya. Tobango tulaga nti nabakutemula gwaba tuma oba bakola obulumbaganyi ku bantu gwaba tuma. Ekyo njagadde kiitemu baganda bange ganogo na mawulire nga kola kubanga njagala nnyo mugenderero obulamu bwammwe muleme kurilayinga ku bigambo bibagambiddwa nti ADF yekola obulumbaganyi. Mwandiika nganga abalina okubakuuma be babakola ko obulumbaganyi naye nga temumanyi kubanga obwempondo bwe bwakolebwa batugamba nti amagye gaali gakayiibwayo ate era nga gakamala ebbanga eriwera. Akyogerako takireeta naye awo nno munyambe yambeko waliwo ebitagatta. Abankuumire tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa akola ku bintu eby'enjawulo gwali e Uganda n'awo ali ebweru w'eggwanga. Munoonyeko ojja kubeera nga nate ofunawo enjawulo. Mbagala nnyo olugaba nnyini byonna bampeera ebirungi ebikira obugulu bw'eggongolo newe mujja kaddata abanyongererewo ebirungi rufukunya. Tudingane mu video ya feddako mubere bulungi mweraba.